abalungi mukama waffe yeebazibwe nnyo bamikwano mugyebaleko mwebale kujja bwotuka sharinga video eno video oh my god leero sitaddeeko link obudde bubadde bugenze sitaddeeko link ya YouTube oba admin kwali admin bwoba kwoli nteraako link eyo eya YouTube. Tulina YouTube channel eyitibwa Simu Owire Bible and Politics. Ojja gendayo mbadde ntera ogiteeka ku video then ogigendako bugenzi n'oyitako n'ogenda ku YouTube naye leero sigitaddeeko naye osobola ogenda ku YouTube n'oteekamu Simu Owire Bible and Politics. Eri ku YouTube toteekako ASP. Ku YouTube bw'oteekako ASP ajja kujja oli bravo oli eyakuba Honorable Kyagulanyi, yes. So ku YouTube siri ASP, ku YouTube ndi Simu Owire Bible and Politics. Then ojja kuba osangayo video zitandise okuyinjiwala. Wakiri bunaku nteekayo video nga mukaaga ekitone nnyo ngezaako okulaba nga nziteekayo zonna era njazimalayo. Katonda omulungi ow'ekisa yeebazibwe olwaleero ennaku z'omwezi ziri 21. Is it? Yes. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 21 olunaku lwa kutaano omwezi gwa kutaano omwaka 2021. Neebaza Katonda omulungi ow'ekisa atuwadde olunaku olulala nate nalwongera ku bulamu bwaffe. Njagala okwebaza Katonda kubanga nammwe abakuumye nange ankuumye. Yes, jonna ze ne mbagamba katabani kange akabadde akalwadde kakyali kakosefu naye ka-improvinga. Mwebale nnyo mu mujjanjabye, mwebale nnyo, mwebale ddala. Sina kyenyinza kwogera, sina kyenyinza kusingako awo naye mwebale. Ebenezer, on behalf of Ebony, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yes, on behalf of Ebony and his mother, thank you so much. Mwebale kumulabira, mwebale kumujjanjaba, mwebale kumusabira. Nsaba Katonda omulungi ow'ekisa abampeere kye musinga okwagala. Saabisuubira nange nalabiddaawo. Bambi mwebale. Mukama bawa omukisa. Nga bulijjo bingi ebiri ewaka nga bw'osharinga video bingi ebiri ewaka jjo twabyogeddeko. Jjo twafunye solution, way out, way forward. Twagambye bwe tutyo eggulu. Essawa yakwekalakasiza mu maaso ga Katonda. Leero mbadde ndi ku gurupu eri nga tusaba ku gurupu yaffe. Omwana omuwala ayogedde ekyawandiikibwa, asomye ebyawandiikibwa. Waliwo omwana omuwala gwe tusaba naye asomye, abadde asaba, asoose n'atubuulira ekigambo ky'abadde awulira ku mutima n'amala n'asaba. Asomye ebyawandiikibwa n'embibikkula n'embisoma n'ebirala nkyabisoma nkyabikolako sitade. Naye asomye ekyawandiikibwa kyendeese tukigabaneko wano. Kiri mu kitabo kya Amos. Amos ali eri ng'ogenda ku ndagaano empya, ng'ogenda eri ku Malaki ku Matayo eyo gy'oba olumba Amos, ng'omalako endagaano enkadde otandika endagaano empya. Kwata wowandiika, kwata peni ne notebook yo owandike ekitabo kya Amos essuula 9 olunyiriri lwa 8. Owandike ne Zabbuli essuula 22 olunyiriri olw'19. Ekyo Zabbuli
kyekyawandikibwa kye tusabiddemu eri kyembuulidde ku group njagala ne wano tugenda kukisharingako then nekya Amos tukisharingeko olwa way forward gye twafunye eggulo. Waliwo omuntu omu yaŋŋambye ekiro yaŋŋambye bw'ati yaŋŋambye nze Museveni ngenda muzaalukuka ate nga ndi bukunya ngenda mu maaso ga Katonda nga ndi bukunya nzaalukuke Museveni. Nasese naye ne mugamba genda n'ekyo mu maaso bw'obanga kyowulira. Naleese way forward abakyala bannamwandu bamulekwa baani mugende mugwe mu maaso ga Katonda ne bannayuganda ffenna. Nga sinnatuuka eyo awo leka nsimbe wakati bingi nnyo ebiri ewaka gye twabadde twakamaliriza pengepenge n'akomawo ne yeetonda n'agamba nze sinavuma ku Honorable Kyagulanyi nze ne NUP nabadde mbagezesa bugezesa nze obusungu bwange bwabadde ku simanyi ku Shamimu Malende namunoonyeza akalulu n'endowooza nja muwasa n'ebyo byonna byabadde byakwebuzaabuza na kwekazaakaza. Ensonga entuufu yamusimatuse yagambye bw'ovuma Kyagulanyi basobola okudipootinga naye bwenzira e Uganda ne Museveni ajja kunsalako omutwe. Pengepenge yabikuliddwa ekisobola omuddirirako oluvannyuma lw'okulumba Kyagulanyi. Yagambye wano aba people power basobola okukolako ripooti ne bakudipootinga. Eyo ye yabadde ensonga enkulu kyamusimatuse busimatuse ekyo yabadde tagenda kyogera kyamusimatuse eyo ye yabadde ensonga enkulu. Kati twabadde tuli awo ate ng'era amasimu gaddamu wire ne kakati nzijidde wano mbadde nnyina mami wange omu gwe mbadde njogera naye n'aŋŋamba ne bannange Eddie Mezaya kitava ku Segirinya abadde mulwadde, Segirinya ava ku oxygen, Segirinya abadde afa naye Eddie Mezaya amwambalidde. Honorable Kyagulanyi yatugamba bw'ati ebintu ebitalina makulu tulekerawo biwa amakulu. Mujjukira emabega kaawo Eddie Mezaya waliwo sagawe ezaaliwo ez'ababuloga ziri mu Fulufiga, Balamu, Pengepenge ne Eddie Mezaya. Pengepenge ye yataka ka odi yako ng'abaabya nga Eddie Mezaya amugamba bw'ati nkusakidde omanyi olina biiru nnyingi tulina biiru wano biiru z'ebulayo ozimanyi kakati ate ssente tofuwayo ddya buli ssente kubanga bwe ziba zize nze erinnya lyo nditaddeyo nze nalitaddeyo kuba nabadde njagala kukusakira era zigenda kujja. Abo kyekyabaleeta mu revolution bo we batafunira awatali ssente tebabeerawo. Ensi yabwe si ye bali ku mitima balina biiru ezibeetoolodde bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bafuna ezisasula biiru. Kati Eddie Mezaya takutwalira budde embu nawalampye Segirinya Honorable Segirinya bannanga nsonyiwo kati Honorable yamaze dde okuso yali si yoli tubadde tuyita erinnya Honorable Segirinya. Kakati wulira Honorable Segirinya bwe yajja ngajja Abaganda bagamba bwe bati akuba embwa aba anoonya mukama waayo abatakubye embwa ayagala ofulume. Bino byolaba bakuba abo tebakuba Honorable Segirinya bakuba NUP. Wulira bwe twali tujja nga tuli mu biseera bino ebya nominations ebyo ebya bakituma linnya ki okubasunsula wali mu NUP ng'akakiiko kabasunsula akamyufu kafe aka NUP batambuza ekiboozi ekinene nnyo nti Honorable Segirinya wa NRM era ne bagamba bafulufiga abo oyo wa NRM era ne bwe munaamuwa nze mba mutemumuwa kuba wa NRM era byonna mubijjukira ne bamuwa kaadi ekiboozi ne kibula. Bwe yatuuka mu campaign bw'amala okuwangula ne bagamba teyasoma kati alayidde bazzeeyo ku kirala wa NRM bamutuma kubega Honorable Kyagulanyi bamutuma kutta Kyagulanyi.
ebyo byolaba tulowooza mbu baba bakuba oyo nedda baagala kudismantolinga kowa ya NUP batusaasaanye buli omu akwate lirye tugwemu amaanyi. Katuwulira waliwo abagambye bwe bati nawulidde ne Hilda Mani ng'akyogera kati politics nga bwawedde tugende mu maaso tukole ebirala politics yawedde. Hilda Mani, shame upon you. Omuntu yenna ajja n'agamba nti politics yawedde kati tuyingidde politics wabula volume ekyuka tugenze ku volume 2 bwe tuba tubadde ku 1 kati tugenze ku V2 volume 2 politics volume 2. Bw'abanga politics yawedde lwaki NRM ewamba abaana bano? Waliwo ne gwe banshiyalingidde wano abadde bodyguard wa Honorable Kyagulanyi byamasasi ekiro mumulabyeko ndowooza. Waliwo wano omukyala ankubidde essimu ng'akaaba naye wire ndowooza ffenna tukole bibi Katonda ayagala nnyo abakola ebibi. Bino bye bigambo byabadde ayogera temugamba buno nnimba ate yeetegedde kuba waali wano. Wira kirabika Katonda ayagala nnyo Museveni kubatta kati ffenna tugende tutte. Katonda asobola otwagala towulirangako ku Museveni ng'aziika kuba yakola bibi. Katonda gwasinga okwagala ffe abakola ebirungi tufe enkya n'eggulo. Museveni ono Katonda amwagala lwakubatta kati naffe tutte. Tuyingidde mu politics volume 2 y'ensonga lwaki bamaze Museveni yamaze okulayira naye mukambwe nnyo akwata abaana okusinga ne bwe yali abakutte alina ne be yasse. Abaana be bakwata ekanyanya abantu baabwe bagamba bwe bati twagenda ekanyanya ne batugoba ne tugenda ekawempe ne batugoba ne ngenda ku CPS ne batugoba ne bagaana okukola ku nsonga ezo. Naye oluvannyuma nafunye omupoliisi omunene omuzira kisa n'angamba bw'ati abaana bammwe be baatwala ku olwo nti kituufu Muhoozi ne Kandiho be babakubira essimu nti bagenda bagabira ssente. Abo abaana nze nasooka obboogera wano NTV neddamu neeboogerako lwe babakwata lwe naboogera wano kubanga information nagifunirawo. Abamu ne bagamba mbuno nnimba kati omuntu omu ku muntu waabwe agambye bw'ati baatugambye Kandiho ne Muhoozi be baakulira operation eyo era ffe tetusobola giyingiramu wabula bw'oba onoonya abantu bokube bawamba ku olwo gezaako mu ggwanika e Mulago mutandike okulambula eggwanika e Mulago mujja genda musangayo omu ku omu. Wabula politics yawedde. Abala bagamba politics yawedde naye babagamba be bawamba oba be bawamba kati mutandike okulambulako mu mokyale. Kati ono omulenzi awalampa bino byowulya ne bajja ne bawalampa ono ne bawalampa Honorable Segirinya bakuba NUP kutudismantolinga kati amaze okulayira kakati ke yalayidde kakati empapula azirina naye wa NRM agenda kuwa Honorable Kyagulanyi obutwa. Ekyo kitegeeza bwe kiti bye babadde bagamba mbu tasoma NUP mubaddeko neeyimirira naye mu bulwadde n'emujjanjaba essente mubadde muzimpa n'enzituusayo wa Segirinya NUP neeyimirira naye kati bo tebalina maanyi gasobola kumukuba. Kati bagamba bwe bati tumukubise NUP kati kubanga bakimanyi penge yagambye bwati baana mmwe nga musabula mwankubye nze nampulira sikyawera naye agamaanyi lwaki sige mukozesa okuba ne Museveni abaana nga mwankubye abaana nga mwakinkoze bannange nabadde ensaaga n'ekyokusooka nabadde nywedde mwenge omwenge gwe gwabinkozesezza ngenda nagguvaako. Nedda si kyekyo bano baagala ekintu bwe kiti baagala kakati ffe tugambe kati ffe ababadde bamuprotectinga tukyuke tukube Segirinya. Banoonya amaanyi gaffe wegali abo abasajja banoonya amaanyi ga NUP wegali tebannabagazuula kati amaanyi okusinga bakimanyi nti obumu bwa NUP ge maanyi gaabwe baagala batudismantolinge batudisorganizing kubanga era Museveni bwatyo bw'abadde ajja akola divide and rule. Kati oyo Eddie Mezaya ali ku kimu kusasula biiru ayagala bwati eiza waliwo yamuwadde ssente akube Segirinya Honorable Segirinya oba ayagala Honorable Segirinya ke yalayidde bwati amugambe naawe nze kakati ndi Honorable lwaki onvunza bwotyo lwaki onjabya bwotyo buli musaala gwange nja kukuwangako $2,200
diru ekutuke asasule biru ye yagamba ku Bulaaya ekizibu kyaffe biru odi yeyo temwajiwulira ku Bulaaya ekizibu kyaffe biru ani yakutwala e Bulaaya nga tosobola kusasula biru vayo ddeyo wakotemeru monde biru bagala kuzisasula nga bonoona mannya g'abannaabwe kakati ke yamaze okulayira kakati empapula azirina wabula wa NRM kakati nga naffe tubuuka n'ebyo nga tutambula n'ebyo everywhere nedda akuba embwa abaanoonya mukama waayo baagala ofulume omusajja ayinza okuba embwa ayo bwa nogamba ani yakuba embwa n'olyoka ofuluma gwe banoonya nze nabagambye tusigale ku mulamwa jo twaleese solution nti tugwe mu maaso ga Katonda twekalakase mu maaso ga Katonda tunoonye Katonda tumukaabirire ekyo ekitabo kya Amos kyembaleetedde Bayibuli egamba bweti ngenze ku kyawandiikibwa kya Amos essula 9 olunyiriri lwa 8 nga Katonda yayogera nti ndikuba obwakabaka obubi nembusangulira ddala ne ku maaso g'ettaka naye sirizikiriza ku nyumba ya Yakobo jjawo Yakobo oteekewo gwe Munnayuganda gwe Munnayuganda ayagala enkyukakyuka anyigiriziddwa Katonda bw'agenda okujja okukuba obukulembeze obubi gwe tagenda kukuba agenda kukuba obukulembeze obubi Bayibuli egamba alina n'obusobozi obubasangula ku maaso g'ettaka mbadde sikimanyi nti n'amaaso nti n'ettaka lirina amaaso Katonda agalaba era ebyo bye mutambula nga musaatuuka ku ttaka olinnya mu maaso g'ettaka Bayibuli yegambye ebyo tutambula ekiro tetulaba gye tulaga tusaatuuka Bayibuli egambye nti amaaso nti ettaka lirina amaaso agambye nja kubasangula ne ku maaso g'ettaka naye mmwe sigenda bakolako kibi omwana asomye ekyawandiikibwa ekirala kibaddewa nga Bayibuli egamba nti mmwe bawala baani muyingire mu bikomera ekyo nkyakisoma kulwa ekyo nkyakikolako sitadde naye lwakuba nti nno ate era kintomedde muyingire mu bikomera byammwe muyingire mu bikomera mugende nga mukola ki nti mwesibe ebibukutu munkaabirire munjayanire nange ndijja nembawonya ekyo nja kukireeta olulala naye omwana omuwala abisomye kasita abisomye olumu mbeera mukamoli kuba mbeera ndi bize nga nyina byenkola nyina benjogera nabo nyina message zenziramu oyina ab'okusabira oyina owa counseling kati ku gurupu nze nembeera mukamoli naye Katonda yatadde abaana abawala n'abalenzi ku gurupu eri balina okubikkulirwa balina ebyawandiikibwa bamanyi okusaba era ffe tusaba mwe bannayuganda bamba temunaba kusituka kusaba waliyo abantu abali ready okusaba okwegayira Katonda olw'ensi yaabwe omwana asomye ekyawandiikibwa nti munjayanire mu bikomera byammwe mwesibe ebibukutu jjo nabagambye mugende mu kikomera kya Honorable Kyagulanyi oba ekikomera kya NUP mwesibe ebibukutu mutuule omwo musaabe evvunga Bayibuli bwegamba omwana akisomye omwana akisomye kibadde mu kitabo kyani maama oba Yeremiya 49 Yeremiya 49:3 ndowooza yoyo Yeremiya 49:3 si yoyo Yeremiya 49:3 genda yosome yogirabe nti muyingire mwesibe ebibukutu munkaabirire nange nja kukka nange nja kujamba wonye mu Amos n'agamba omwana asabye Sara n'agamba bw'ati bw'amaze okusoma ekyo kyawandiikibwa kya Amos n'agamba Mukama nga bw'ogambye nti olisangula obukulembeze obubi ku ttaka ku maaso g'ettaka tandikira ddala ku bukulembeze bwa NRM n'ekibiina kya NRM kyonna kisaanyewo ku maaso g'ettaka nengamba ate ono omwana asabye Sara omwana asabye Sara n'agamba Mukama tetwagala kuddayo kuwulira nti obudde buke nti yagenze mu kulonda mbu NRM erinayo omubaka ekyo omwana akisazizaamu n'agamba bw'ati tetugenda kuddayo kuwulira nti NRM erina omubaka mu palamenti nti Mukama obukulembeze bwayo busangule. Oh my God.
omwana agambye nti mukama obukulembeze bwa NRM ne NRM bonna basangule ku maaso g'ettaka obasangulire ddala naye bw'obanga ng'obakuba bannayuganda bali abanyigiriziddwa bo batalize naye buli eyeetabye mu kunyigiriza munnayuganda bayibuli egambye nti osobola omusaanyaawo kati awo wenzize ne mbagamba eno bayibuli gye mulaba constitution ennamu kuba gwe mutwe gwa vidiyo eno bayibuli gye mulaba constitution naye bw'oba tonnaba kugenda mu nsonga za constitution tosobola kumanya nti constitution nnamu nkikuddiremu bw'oba tolina kintu kye waakoze nga tonnazza musango tomanya nti constitution nnamu era okiraba nga kitabo kiri awo tekirina makulu kisirise tekirina maanyi naye olunaku lw'olirepinga omwana ow'emyezi oba ow'emyaka 6 8 ne bakutwala mu kaguli wali constitution ne bagikukubira ku mmeeza ne bakugamba bwe bati constitution according to the act constitutional act eya rape okukwata omwana ali wansi w'emyaka bwe giti nti ye myaka 88 tekuliko ngassi nti ate senga kizuulwa nti wamusiize ekirwadde eky'obukaba nti olwo bakwongerako emyaka 76 neera okusinziira ku basawo kye baalaba ng'omaze okukwata omwana nti omwana bamusanga wamuyuzaayuza kituufu yeeseba omulamuzi era omwana nga tanneetuuka kituufu olina kyosaba kooti nti bansonyiwe kale genda bakusiba emyaka 435 kwolwo lwotegeera nti constitution nnamu kwolwo lwotegeera nti constitution kubanga otuuse mu fikisizaayo era bwe oyagala okumanya nti constitution ekola gendako mu kooti nga waliyo seggona bano abalala constitution bagitta gwegera nga seggona yali ku podium ogenda oyingire mu kooti oba otekeko data kwolwo ekyemisana kireke gotekako data kubanga ku kooti oyinza obutatuuka teeka data ku simu yo ogende live owulirize nnyo seggona yabuuza omukazi ASP ebibuuzo ng'ayimirira mu mateeka omukazi ne yeegaana n'eddaala lye yasooka n'agamba bw'ati eyo gundi nze nagikola statement ya Ssegirinya nze nagikola n'amubuuza okakasa gwe wagikola osobola okutunnyonnyola biki ebyalimu omukazi n'atandika ogundi okwekangakanga kumbe Sseggona yalabye edda ebituli ebirimu bwe yatandika obimubuuzako omukazi bwe zibeeza ensobi zonna nga zirimu eyo statement si nze nagikola Ssegirinya ani honorable Sseggona namubuuza kakati gwe ddala okikakasa ng'oli ASP wasomera ye wasomera wa omukazi ne yeegaana n'eddala ly'obwa ASP ne yeegaana si ye yakola gundi n'agamba waliwo abaagikola olwo bayimiridde no mu constitution ono ali mu kaguli esayidi eno n'oli ali mu kaguli sayidi eri kati wakati awo constitution tebakkiriza kusisinkana kulwana si byakwekuba bibuuzo mu constitution omukazi yamaliriza agambye ow'ekitiibwa omulamuzi nyamba ku Sseggona era n'omulamuzi n'agamba naye Sseggona buuza ebibuuzo bitono tannakuddamu ate omwongera ebirala olwo constitution omukazi kololo yategeera nti constitution ezitowa olulala twali awo mu kooti Kibalama constitution eri wali n'amubuuza okimanyi nti okutunda ekibiina kive mu constitution ko Kibalama nkimanyi watunda ekibiina ko Kibalama situndanga nga kibiina nti ate wali wasoyalinga affidavit eri ku sayidi eri nti watunda ekibiina naye ne yeekyusizaawo n'abuuza ogundi omulamuzi okitiibwa omulamuzi nga sinaba kuddamu oli njagala kubuuza gwe waliyo supermarket gye batundamu ebibiina ko omulamuzi tewali naye namugamba saatunda kibiina bagenda okumaliriza nga Kibalama agamba bw'ati mumpe ku mazzi Sseggona abadde anzise mumpe ku mazzi mmire n'empeke zange
kuololo otegeera nti constitution namu kati tugenze ku Bible buli ssuula erimu eyo article era ne subsections nga bw'owulira bwe babisoma omanyi constitution eyo sigisomangako sasoma bwalo yajjo nabagambye nze nakola PCB stroke Kyagulanyi nze na stroke nga Kyagulanyi gwe na specializingamu bire ebirala byannema ate ne sciences zannema nze naye gwe na specializingamu ennyo ye Kyagulanyi sasoma constitution eyo naye erimu ne articles erimu chapter erimu essuula erimu olunyiriri nga bwolaba Bible omusajja agamba bw'ati according to the Environmental Simanyi Act of 23rd what act isimanyi subsection court act ne bakumenyera ennyumba ye eri mu lutobazi kololo omanya nti constitution namu why wagirumbye mwataakazaayo gweva ku bana abagiko gweva ku Museveni ayonoonye constitution is a living thing naye Bible esingawo kati waliwo omuntu agamba ebyo byawandiikibwa byontuleetera n'obiraga nti bisobola okukola leero bulijjo tebiriiwo lwaki bulijjo tebitukolera lwaki bulijjo tebitugirawo Museveni kati nange njagala nkubuuze olowooza lwaki constitution eryo tteeka ery'okuleepinga omwana lwaki bw'obeerawo nga tonnakwata mwana lyeba terina kukwata goza kulokubanga etteeka mwe eri mu constitution lijja likukwate ngo tewakutte mwana gosooka okwate omwana olirumbe mwataaka lyalyo olabe kye linaakukola eyo ye Bible leero nzize bannyonnyola amakulu n'amaanyi agali mu Bible naye nga bagerereze ku kintu ekyangu kye musobola okutegeera musobola okutegeera amaanyi agali mu Bible nti Bible tebamala gagiyitako jo bwe naleese mukama nkwebaza nzijukiza kino jo bwe naleese solution eyo immediately nabadde nakava ku live went omuntu nankubira essimu nangamba onsonyiwe okukusooka nti ye oyogedde ekintu nenjagala nkuwa obujulizi kubanga wali ku mbadde sina bwe nkugamba nti onyanirize njogereko eri abantu nti ye ensi ey'omwoyo yefuga ensi ey'omubiri ali eyo ali mu Europe kangambe Europe ali mu Europe kuba sijja babuulira nsi specific nsi baatuukanga mugwira ali ne munno mu Nigeria balina omulimu gwe bakolako baali bagukozeeko batuuka ekiseera bannansi ab'ensi eyo bagraduatinga nabo nga ne banoonya emirimu egyo gyennyini ne bagamba abagwira bannange weyasore tetusobola kuba konsideringa nga bapulinsensi bawano weebali ne bapulinsi kakati bambi weyasore mudde eyeeka tujja kubayita lwe banaabanga nga balwadde tujja kubayita lwe banaabanga off mujje mu male gakolakolawo kale mu wiiki tugenda kufuba nnyo tulabe nga mukolayo ennaku nga 3 muleme kubeererawo ate kakati biiru munaazikola mutya wulira omukyala kiki yaŋŋambye mukyala Munnayuganda ng'alina omukyala munno omulala nga mu Nigeria ne bayingira mu kusaba ne bagamba tetuva ku mulimu guno omulimu si be baagutandika abakazi baagulemerako ne bagamba tetuva ku mulimu guno ate si mu bubi naye mu bulungi tetugenda kuva ku mulimu guno wulira ki kye baakola baabibagamba ku olwo ne babeerawo ne bakola ate nga balina kukola kiro abalala bwe baagenda nga bano be basigadde wulira ki kye baakola ne bakwata olweyo ne brush ne bayera ofiisi zonna ne bakwata enfuufu gye beeze ne bagisiba mu kaveera ne bagisiba mu buveera buli omu n'akwatako ettu n'agamba mukama watugamba we tunaalinyanga ekigere ng'otuwaddewo kati zino tayiro zo tetulina bwe tunaazijjawo nti ye kati eno enfuufu gye tujje wano tusimba wano ebigere byaffe wagamba we tunaalinyanga ng'otuwaddewo ffe mukama kituufu guno mulimu si ffe twagutandika naye ensi n'okujjula kwayo byonna bibyo ffe mukama tetuva wano omukazi namubuuza gwe mukazi gwe watandika ddi obulogo okuyoola banne ettaka n'agamba nabaloga naye nabalogera mu Bayibuli kati gwe omusamize gwalimba mbu simanyi genda oyoola ettaka simanyi mbuolirete omukazi Omunnayuganda yaloga abazungu ng'alogera mu Bayibuli n'ayoola ettaka n'aliteeka mu kave n'agamba siva wano ate okumanya byali siriyasi ne babawummuza
ne babawumuzamu awo ewiiki ne bagenda n'ettaka lyabwe ne bagamba oba mutuwumuza ffe tukomawo ogwo omulimu gwaffe ogwo omulimu tetugenda guvaako naye ekintu samubulidde interpretation yakubaza waka okubaza waka Katonda yali ayagala kulaba bano abaana bibogedde bituufu oba babadde basaaga ne baddeyo waka ne bayatuula niye nga bo beeraba nti omulimu gwabwe weeguli bo baasabye kiwedde baasabye omulimu gwabwe bagwagala wulira kiki ekyaliwo bano ba princess ne ba prince abajja ate abambejja b'ensi eyo bonna boogera squeeze batandika okufuna vacation. Please, I'm going to US for at least 1 year. Oyo n'agenda gwe bakawo omulimu 1 week. And even me, I'm going to Switzerland. I will come back within 2 years to come. Oyo n'agenda bano ne babayita ne babagamba bino ebiwala bya kuno tebyagala kukola wamma muleete contract muli ba permanent kati temukyali bagundi no temukyali ku contract eno mbusimanyi mwaka kati mwabagala okukola ababaddengawo muli permanent. Princess wa kuno ne bwalijja temulivaawo ago gemaanyi ago omukazi yaŋŋambye oyogedde ebintu ne ŋŋamba ggwe kansooke nkunoonye ng'obudde bukyali kati ne wenjogera wano wali ayagala okumpa obujulizi obulala essimu yange eri +974 3393 9639 tuguma nga tumaze okuwulira omuntu omulala ekintu ky'abayiseemu yaŋŋambye bw'oyogedde ekintu ekyokudemonstratinga mu maaso ga Katonda nze mutuufu okukiwaako obujulizi senga tubadde mu kkanisa yawamu mbadde nkugambirawo nti musumba soko yimirire ekyo leka nkyogereko naye tubadde ku kkanisa eno ya Facebook mbadde sina bwe nkyogera nabagambye abakyala mugende muzaalukuke Museveni musaabe vvu twekalakaasiza Katonda bannamwandu bajjaawo bakabirire Mukama abba mulekuwa bakabirire Mukama nga basaabye evvu bakungubagira abantu baabwe abafudde n'olwaleero abakyafa. Omusajja agambye bw'ati baŋŋambye abaana be baawamba mutandika okugendako mu mokyale oyinza n'okusangayo abamu abalala beera ng'olambuulirirayo buli lunaku ojja kubaako ne gw'osangayo naye omuntu ajja n'agamba politics awedde mugende mukole tewali politics lwaggwa tewali politics lwaggwa kakati wulira ekyawandiikibwa kino tumaze okukisaba nkugamba okukisabiramu byebimu ku byawandiikibwa bye tulina okusabiramu nga tugamba Mukama nti Mukama jangu osangula abasajja bano ku maaso g'ettaka n'ettaka teriddamu balabako ekyo manyi kitegeeza okusangula omuntu ku maaso g'ettaka n'ettaka lyennyini teriddamu balabako bye bino byawandiikibwa bye tulina okusomeramu Amosi 9 ogundi olunyiri lwa 8 tulina okwegayirira Katonda Zabbuli eri gye mbagambye eya22 olunyiriri lwa 19 agamba bw'ati Dawudi ye yali akaabirira Katonda nga Dawudi akaaba ng'agamba Mukama yanguwako Mukama yanguwako kubanga era ne bulijjo yeggwa nnyamba ono Dawudi akaabirira Mukama ye yatta Goliazi bino abiwandiika kabaka eno Zabbuli agiwandiika ali mu ntebe agamba bw'ati yanguwako kubanga era ne bulijjo yeggwa nnyamba naye yanguwa tekuluna abalabe bange bangi gwe kyoba okola kiri kimu yanguwa ojje onzibire yanguwa ojje onzibire omanyi ki kye bayita okuzibira wali olabyeko wa bodaboda ng'avuga mu jaamu oyinza okuba ng'olina weoyagala okuyita bw'oti ng'obaze kagaapu owa takisi najja n'agatta ku munne bw'ati n'akusibirayo onzibire on defending ekyo kyo ng'omuntu akudifendinga mu bulungi jangu obeere engabo yange yangu ojje onzibire. Wulira okuzibira kiwulikika nnyo mu lulimi olw'abasambi b'omupiira. Tiimu yonna esamba omupiira erina okubeera n'abazibizi ba defender era muba mulina okunoonya defender omulungi. United erina we yeefuulira yafuuka United on the planet Earth.
Nesamba Champions League ezidiringana inanalo yaletwala ebikopo byonna Ferguson ne bamugamba gwe kuchokoze gwe Sir Alex Ferguson atute Champions League Premier League isimanyi FA simanyi curling nga byonna bitute why ayina abazibiza abalungi ayina ne keeper omulungi ne keeper defender obadde okimanyi era timu empanguzi eyina okusooka okumanya nga tennaba kulowooza kuteeba eyina okusooka okumakinga sure nti tebagiteebamu. United eyina we yabikolera eyina Van der Sar mu goolo eyo tiimu sirigyerabira eyo ayayaya awo nga bw'oba onnoonya onsanga mu kibanda oba mu beeti ebyo ebiseera bya Van der Sar era Van der Sar lwe yayimirira ne Ferguson ne bawuuba bwe bati nali nina ekibanda kye nali ndabiramu ngera bampita Ferguson nga nze nga tutuula eno ba Man U eno ba Arsenal era nga nze Ferguson mu kibanda era Ferguson luya mwabalaba emipiira luyayimira naawuba bwati nga asiibula United nenyimira mu maaso ga TV nange nensiibula sadda mu kibanda kubanga namanya ebirala ebijja bino ebya Vanigaro simanye Moyezi ebyo nabimanya nze nagenda ne Fagi niyimira mu maaso ga screen genda obuuze wali mu kivulu waliwo awo ekibanda awo mu kivulu genda obabuuze Ferguson yani bajja kukugamba oyo yewire niyimira nange nempuwa bwenti ne Van der Sar nze nengenda nabo nga mmaze kitegeera Ferguson agenze Van der Sar agenze Vidic agenze Ferdinand agenze Evra agenze eyo ye defense nange nensiibula ebyaddako nze sibiriimu. Daudi yagamba Katonda jangu nzibire kitegeeza jangu defending banna Uganda tugwe mu maaso ga Katonda tumukabe tumugambe Katonda jangu otuzibire. Waliwo omuntu agamba ndabyeyo abantu aboogera kakati omanyi katokolayira ngabo okuwedde ngenda bawa ngenda kufuba nnyo okulaba nga ekitundu kyange kifuna amazzi agabuguma era ngenda kumakinga sure nti n'abantu bange bana ab'amazzi nga gali mu sukaali kuba Uganda erina okukula eno ab'amazzi nga gali mu sukaali kakati ate gano nga gabuguumirira kubanga kakati ate kiba kyetaagisa enguudo nga za mu bbanga no ebyo byabwereere abaana ba Uganda bafa omusaayi guyiika era sagala kuwulira MP agamba mbukakati ngenda bakolera bwenti amazzi simanyi njagala sukaali akire ddala mu miryango gya Samaria agule siringi 2 nedda ssebo omusaayi gwa Uganda nga gukyayiika tetulina kye twagaza Parliament bwe muba baakukola nga bwe mwaso yalinze in kulwanyisa musaayi gwa bannayuganda oguyiika that is level 1. Bino ebyamazzi tujja biraba oluvannyuma ebyamasomero tujja biraba oluvannyuma baani abagenda ogasomeramu omwana wa Edi Mutwani agenda omuweerera omwana wa Nubian Lee bw'ozimba essomero eddungi mu kitundu kya Nubian Lee ani agenda okuweerera omwana wa Nubian twagala bwenkanya Erweru yagambye is a judge on his own is a judge of his own nti era akutunulira bwati n'akulaba ng'ogwana kufa ekyo tulina kugenda mu maaso ga Katonda tumugamba nti Mukama bano abasajja basangule ku maaso g'ettaka ekintu oyinza okuba nga oyina ebyokulya biryawo ku mmeeza biba ku maaso go ng'amaaso go gabiraba olunaku lw'obirya ne bikuyingira munda toddayo biraba oddamu biraba bifuuka musaayi ne bifuuka mazzi ebirala nabyo ne bifuuka kye bifuuka ne bifuuka ebijimusa by'ettaka okitegedde kati tugambe Mukama bana basajja kati tubalaba waawo Bayibuli yegambye tubalaba ku maaso wano naye kati twagala tubalaba ettaka libalaba amaaso g'ettaka gabalaba kati ettaka libalye nga naawe boli ekintu nekivaono gaba omusajja badde atisse emmere self service omanyi mugenda ku self service omanyi nze sikolagana na self service kambabuulire ffe twakule waka nga batukuba n'ogenda ku mukolo ku kyalo ku kyalo banno ne bakwabira maama wangi wire yagenze ku lumbe lwa gundi n'ali emmere wire yagenze ku mbaga ffe we twalyangako ku bubaga bagobunga ku kyaki
kuchachi simanyi wabangayo embaga ne bategeka lanchoni simanyi lanchoni okusonda sonda awo ne babagabira emmere ne bagamba kati buli akutte suwani y'emmere 1200 ebyo nga basonda sente brother awase oba sister afumbirwe eyo ffe gye twali oba newaka nga twafiiriddwa oba nga tulinawo omukolo naye n'ogenda ku mulirwano n'oli emmere kati nze sikolagana na self service nze bwento bwe nakula sibikolagana nabyo era bwe mba ngenze ku mukolo Katonda nanyamba ne wabaawo andeetera emmere eyo njirya naye nze nti okuyimira ku self service bannaye kubanga bakinkubira mu buto otya kakati nkijja ku kiri nti omuntu agenda ku self service n'agenda atikka emmere n'atikka olusozi ennyama amatooke ebinzaali lumonde muwoggo ejjefumbe apo soda n'amazzi n'atuula awantu bw'ati n'olaba olusozi lw'emmere omusajja n'alulya n'alumalawo bw'amala oddumalawo toddamu ddulabako okitegedde kakati naffe bano abasajja batufuukidde olusozi ate n'ettaka libalaba kati twaggala libalye nga bw'oli esowani y'emmere eyo ettaka libalye tuleme kuddamu balabako omwana asabye esaala ennungi omwana agambye bw'ati ne NRM ng'ekibiina tekiddangayo okufuna omubaka wa paalamenti neŋŋamba nze bulijjo esaala njiyita kungulu nze nsabira famire ya Museveni omwana agambye bw'ati n'ekibiina kya NRM tekiddangayo okulabikangako ku maaso g'ettaka bannange musaba essaala mmwe mugende mu maaso n'okusaba essaala ekyo Mwoyo Mutukuvu kyakulungamya okukola naye temwerabira okwekunga tukoleyo spiritual demonstration mmwe bakazi mmwe nkiddamu kye nabagambye eggulo mulina obuyinza obusimba n'obusimbula era omukyala bw'aba asindika omwana abaliwo bamwegayira basawo bamwegayira tukwegayiridde leka omwana ono abeere omulamu tota omwana w'omusajja tugeza notta omwana w'eggwanga bambi push ne bamugamba tereera kola bwoti teeka wano okugulu nokola kuteeke wano ate push tomira mukka nedda tossa omukka toguta wabula push ogenda kutta omwana omanyi kitegeeza osobola omusimba osobola omusimbula mugende mu demonstrating mutte Museveni ajja kufa waliwo yambuuziza naye bino ebyawandiikibwa bulijjo biri luddawa okutuyamba kyogamba tebibaddeewo lwaki olowooza nti olwaliro lwebigenda okukola oli azze mu fikisi yaabyo kiri kye nabagambye etteeka likukwata bw'oba otambuza bigere owa traffic tasobola kukukwata mbuno osaze bubi ekkubo mbuno oyise ku bitaala ng'otambula Uganda tekiriiyo era ne ku bitaala gwe bw'osala obubi ku bitaala ow'emmotoka kimukakatako okuyimirira naye lw'oliyita ku bitaala nga oli wa mmotoka ogenze mu tteeka eryo likukutte eyo ye bayibuli gwe ekyawandiikibwa gwe okirumba mu ataaka yaakyo nekikukwatirayo Bible is a living constitution era kyova olaba mbagamba musome nnyo bayibuli nti bw'osoma bayibuli bw'ogenda mu maaso ga Katonda tobulwa ky'omugamba ku buli nsonga eba ekututte okwotinga nze njagala nnyo Sseggona oba yeroya gwe nasoose okulaba nange simanyi ate nga balooya babaddewo mpulira batenda bakabega simanyi kabega ndi company advocate waliyo Lutankome company advocate simanyi advocate waliwo simanyi araka simanyi obonya ndi wati naye Sseggona mulaba edduka Sseggona jana agamba bwati atamanyi oluzungu alinga nze yes my lord according to the constitution of the Republic of Uganda in what political act simanyi whatever act nakuba ku mmeeza bwati kayati omulamuzi n'ababuuza oli olina defense yonna
do you have any objection? Anti lwe lulimi lwabwe bannange nzireyo bansoma amateeka nago ngasome kati ne mu maaso ga gwe kasita eyo argument ebeera awo oli bwakusinga etteeka ng'owedde oli bwakootinga constitution n'agikusinga ng'owedde ne mu maaso ga Katonda mutwalenga ebyawandiikibwa Katonda nawe mukwate entege n'amagulu si gwe wagamba mu kitabo kyo Mukama si gwe wagamba nti gwe gwavunaanyizibwa kuba mulekwa Mukama si gwe wagamba nti okutta kibi Mukama si gwe wagamba nti tottanga Mukama si gwe wagamba nti omukulembeze abeere muweereza Bibuli yagamba nti kituufu ayagala obukulembeze mummwe si kwegulumiza abeere mwetowaze ate aweereze banne aweereze abalala omukulembeze kwata akadomola ofukirire b'okulembera amazzi bali emmere anti oyagala bakulembera wabula ewaffe si bwe biri era nzijukira waliwo meeting yalimu gundi RDC bamwine omula n'agenda yingira n'abavuma bamwine n'agamba mbwa oyomba kati olwo tulidde nnyo ssente mwe mulina otulabirira omwana n'amugamba gwe ani bamwine sinikira muli ebinnyo mwe mulina okutulabirira so si ffe balabirira awo debate nejjaawo era eyo wiiki yonna amarediyo gonna debate yali nti abakulembeze be balina otulabirira ffe tulina obalabirira omwana yakijjaawo era bagenda okumaliriza nga bagambye gundi bamwine nti wetondera omwana muliwo okulabirira bemukolaki bemuweereza wabula ye bamwine yagamba bwati no mulina okutulabirira mmwe ne tukwotinga ebbayibuli eyo tutambule tugende tusaabe evvu tuyimirire mu buwaayiro obwo Museveni bwamenya okimanyi nti omulamuzi bw'oba tomuwadde buwaayiro bulungi omusango gusobola okukusinga nga gwe mutuufu naye nga looyawo alemeddwa okukootinga constitution anti wajulidde okimanyi omusango gw'okujulira teguliimu mbu simanyi nendaba simanyi nalaba ebyo ebyannalaba bibeera wali mu kkooti esooka nti ye ow'ekitiibwa nabaddewo nga akikola era omusango ne bagusala nti omwana yalabye era yakulumiriza era yalabye omusango gukusinze kasita bijulira ne bigenda mu kkooti endala bano abajulizi tebakomawo awo bibeera bya articles omulamuzi oli yasala omusango kikyatatunuulira constitution ekyogerako ki teeka ki lyataatunulamu bino ebyannamulabye biba tebikyaliwo nze nagulaba mu musango gwa muzeeyi wange yakwataawo omubbi simanyi mbuno omubbi mbuno sirikale veterani n'amukwata amataayi naye mbuno amuggyeko emundu n'amukuba amasasi n'amukutula okugulu yamugamba sijja kukutta anti ogambe yamugamba munnange tokwata mundu eno nkwegayidde tambula tugende n'agaana n'akuba essasi erimu n'akuba mu bbanga omusajja n'amugamba nze gw'otiisa nakube emundu y'amasasi 6 ng'otiisatiisa ne kano tata n'amugamba tambula tugende n'agaana n'akuba eri omu ttaka omusajja n'akwata muzeeyi ng'ensi eraba bweti endulu walaala n'amugamba munnange n'awakala n'amukuba n'amukutula okugulu naye bwe byagenda mu kkooti eyasooka ne bagumusayira nti gukusinze omuyokubiri tugenda tugamba mbusimanyi tukuŋŋaanye abajulizi abaaliwo nedda ssebo mu kkooti eyokubiri baatugamba bino bya article omulamuzi olwo tuvudde empigi tuzze nakawa ewa murangira Joseph Murangira ye yagulimu mumanyi bulungi oyo Joseph Murangira oyo gwe muwulira natuulako mu kkooti ye nga tulimu bana tugenda
nogendo gamba simanyi gundi yaliwo ne gundi yaliwo ate ne mugamba ate ne mugwega yali omulamuzi yagamba ebyo byakomye eri oli omulamuzi bwe yali akusalira omusango teeka akiri yamenya soko limbulire teeka aki nga tulimanyi amugamba ddayo okola ekibonerezo kyo kya myaka 2 naddayo ekigo n'asavinga ekibonerezo kyo kya myaka 2 kubanga constitution yatulema lawyer twafuna oba Sseggona yaliwo ebiseera ebyo bannaye kayo ne singa Sseggona nali mumanyi 29 nengamba muzeeyi genda otuule munnaye leka nkuleetere emmere tumulabiririra ekigo n'amalako obusibe bwe n'avaayo constitution yatulema okutaputa naye nga ye yali omutuufu okumanya yali mutuufu olukoba lw'emmundu lwakutuka uniform zonna ne zikutuka ne zivaako amapeesa ng'obujulizi bwe buli naye constitution ekyogerako kinga tumanyi okutaputa etteeka soma bayibuli ne bw'obaako nekyawandiikibwa kimugu kyobanga otwala ng'ewa Mukama soma constitution eno waliwo ennaku ez'omuntu yaŋŋamba naye ASP mu comment wano mu Bible zonna walabamu ya yero kikyo yagaza Bible ya yero nimbabuuza baneeka kati buli kintu kyonna mukitaddemu ebyo ne Bible za yero tulekerawo zisoma bane kino ekintu mulekerawo kisusa sebo omuntu yaŋŋamba funa ASP funa Bible endala funa kale endala nedda eno Bible teriimu ebyo ate wano wendi okufuna Bible guba okimanyi Bible eno bampampe eno Bible wano oyinza ononyawo Bible nekubula naye omuntu yagimpa buwi ng'onyonta ya Bible ennuma nga sina Bible kyali kyamagero ekya Bible eyo era bwe njagala okusinga ne bw'oyinza okirowooza so abooluganda tusome ebyawandiikibwa tukotinga tusome Bible constitution ennamu nkugambye nga constitution bwekukwata ekintu kisobola okuba nga kitono naye muganda wange ekintu kikweripako nga kitono bwekiti bw'oba oyagala okumanya nti netteeka ddamu kulwakuba eno kesisi eriwo sigimanyi eno eya Kisaka kesisi ya Musisi ng'oyita mu muddo ogwo gwali awe Kampala mu bimuli just noyitamu bwoti okutule kubanga ate okudda eri bwoti nogaba leka nzibe kano ne bakutwala ku kesisi kwolwo lwotegeera nti constitution ennamu nobagamba bannange mpiseemu n'obwegendereza simenye kimuli naye oba tuddayo nale tulaba etteeka ligamba toyitamu awo ne bakuvunana trespass okugezaako okutataganya eddembe ly'ebimuli okugezaako okubitiisatiisa okugezaako okubikangakanga ekyo nno kyanjawulo okutiisatiisa n'okukangakanga kakati ate era okugezaako okutaataganya obuwuka obubeera ku bimuli kati ate ne bakusomera emisango n'ogamba kati bannaye akantu akatono bwe kati kabadde katono gwe kalaba katono naye ozze mu maaso g'etteeka era abaloya balina enjogera mbu kasita weesanga ku side embi on the wrong side with a law simanyi waati bane nja kuddayo nsoma amateeka oba Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa tumaliriza bwe tuti all in all politics taggwa tuli mu politics twewale diversion z'ababuloga abalayidde abanoonya ebyokukola si mazzi si masomero si nguudo omusaayi gw'abannayuganda gukyayiika tulina kunoonya ngeri gye tukomya mu musaayi gw'abannayuganda kuyiika n'okutwala obuwanguzi bwaffe bwe twafuna January 14 ekyo kyo tekinnaggwa kubanga era bino byonna byemuleka mbabuulire constitution yeeyo nnamu bino byemulaba omusaayi oguyiika e Uganda gwava ku kuzanyira ku constitution tewali kirala kitawanya Uganda ekitawanya vidiyo etandise buto ekitawanya Uganda
kuzanyira ku living thing ku constitution yennamu ne bagifunya gwe jofunya omugongo gwo bwoti ogaana okutamulukuka efunya omugongo gwo oli mulamu olina okubanga okutama n'okutamuluka njagala ogenda okutame otwale essawa emu n'ekitundu ng'oli bwoti tovaawo bakutekeko amayinja okole bwoti bakukutamulula olabe genda okikola olabe constitution ya Uganda lwe bagizanyirako nga namu ne bagizzeeno ne bagizzeeri byebino yenkenku gye tusengejja kati okimanyi spiritual oyina ebintu by'oyitamu ensi ekunyiga ku lw'okubanga eno constitution wagifunya okimanyi oyina embeera gy'oyitamu lwakuba constitution eno wagifunya leero mbadde njogera n'abantu bange ab'omu prayer warriors nembaga mwekambawo obujulizi buno nga nsembayo wano jo nayogedde wano nayogedde ng'asaaga nekireese ng'ekyokulabirako ekya mutabani wange abantu ne bagamba oyo omwana bw'abanga bwe yalidde apo teyasesemye mugulire apo ate apo zino zabadde ziva bweru ekyo kyenjogera okimanyi nage mukyala wange yangambye ye bannange kiki kino ne mugamba nange simanyi ng'oli ankubira nangamba mugamba akebereko ne mugamba keberako nangamba ndaba message nambuuza kiki ekibadde ne mugamba nange simanyi katonda byankola sibimanyi luli nalwazanga omwana ne ngamba kakubye nga nona mbadde ngamba abantu bange leero mbadde mbasomesa ku makya neetikka obulamu bwange future yange abantu bange nembeeteekako nembalowoozaako nnyo nenkola ne bannema ne binnema n'omunyo mu nnyumba ne gubula omunyo gw'ebitaano ne gubula naye ekikulu kyali kimu nali nafunya constitution eno ekyo kye mbagamba nti neetikka Kampala kituufu ng'obuzito bwa Kampala bwonna bundiko nazo kukanga sawa nga 19 awo ng'era omusajja bw'aba nendowooza ku lunaku olwo nentaggula ku birowoozo ne ŋŋenda mu myaka 2 mu maaso 5 10 amaziga ne gampitamu naye nga n'omukazi tasobola kumanya nti nkaaba nenfuma ne nkwata boda yange ne ŋŋenda nkola ng'omuguggu guntuulidde naye tekyali kirala bw'oba olina embeera gy'oyitamu mbadde ngamba ab'oku gurupu togezaako ne weetikka omugugu gwo natulangawo ne ngamba nze wire ndiwerera ku omwana wange alisomako nga nsasudde feezi nga mu butuufu siziraba simanyi bwe zigenda kuva naye olunaku lwe naddayo nentereza constitution eno ennamu eno oyina embeera gy'oyitamu tereza enkolaganayo ne Katonda kola Mukama kyakugamba waliwo omuntu aŋŋambye oyo gwe mbagambye aŋŋambye ebyo ebyokugamba mbuno mbu Museveni ali successful mbu simanyi yatta agambye bw'ati nze kyovulaba n'ebya Katonda ebyo binsobera nze nyina nensenga wange asaba abeera mu makanisa atambula n'agenda e Namugongo n'agenda mu bajulizi n'agenda mu Matiya Lwanga Bwanika mu Yowaana Mariya Muzeeyi simanyi mwali naye buli kizibu ekijja kisooka ku ye buli kizibu ekibaawo ku nsi kisooka ku ye nikisaasaanira ensi yonna naye asaba naye awuba neyibaawo tebatya Katonda banywa omwenge gwabwe bawemulanga bwe balabye batambulanga bwe balaba naye bali successful nnyo balina n'amamotoka balina n'ezikalina kirabika ffenna Katonda tumunyiize bunyiiza tukolenga bibi Katonda asobole otwagala sinnaba muddamu byayogedde ate kwali kuno mulaba sinamuddamu byayogedde nja muddamu ekyo tebakikulimbanga genda otereze enkolaganayo ne Katonda genda otereze article constitution yeyo Uganda ebulidinga ku lwakubanga yazanyira ku constitution naawe obulidinga lwakuba wazanyira ku constitution yo ne Katonda
Mukama abawo omukisa. Katusabe. Ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo, nkwebaza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero. Nkwebaza olw'ebigambo bye njogedde. Nkwebaza Mukama olwa pulogulaamu eno, kubanga waliwo abantu abagamba bwe bati beeyongedde okutegeera okuyita ku pulogulaamu eno. Baasaba mu makanisa emyaka n'emyaka naye nga tebakumanyi, nga ne Bayibuli tebagimanyi, n'amanyi agagirimu tebagamanyi, tamanyi nawe bagibikkula, mbu nga tebamanyi na kusaba. Babagamba bw'oba ogenda ewa Katonda obanga agenda mu kkooti, tokoona ku kantu, tuleekaana, ogenda mpola, ate obeera siriyasi nnyo. Tebasekera mu kanisa, tebakyusa, obanga ali mu yunebu nti obulamu ne bubazitowerera nga balaba ebya Katonda bizitowa, bakitegedde kati nti ebya Katonda byangu. Omu namugambye Dawudi, Bayibuli egamba bw'atuuka nga bakubye ezikuragi, Bayibuli egamba n'akaaba. Amaziga, Bayibuli egamba n'akutuka, n'akaaba, n'endasi eziyimira ne zimuggwamu, bonna ne zibagwamu. Bwe yamala okukaabira abantu be, Bayibuli egamba ne bakazi be baali babatutte, n'abaana nga babatutte, n'ebyobugagga nga babitutte, ne batakomaawo, n'ekibuga ne bakyokya. Bayibuli egamba Dawudi n'akubuuza, naye wamma Mukama ngende, bano abasajja n'abasanga, n'omugamba Dawudi genda. N'akubuuza, n'abasanga nti ojja basanga, naye bwe mbasanga n'abawangula, tebankube, njja bagwamu bagende bangu. N'omugamba genda, n'okubagabula mbagabudde. Essala neggwa, essala nebanga ewedde. Bayibuli egamba nti Dawudi n'agenda, n'abasanga, n'abakuba, n'awamba, n'akomyawo, n'empiso eyali esona omukeka yagikomyawo, ate n'ebyabwe n'abitwala. Very simple. Tewali sayansi mulala. Mukama abantu bano baali babalaga mbu ebyenzikiriza ebya Katonda bizitowa nnyo. Tojjayo ng'oli mukyafu osooka nakunaaba, simanya ate otunula gindi. Naye ffe Mukama tukwebaza kubanga ebyo wabituwonya bwe tujja. N'ekyokusooka oli mukwano gwaffe, tumugamba bugambi nga mukwano gwaffe, naye Mukama nga kino kisusse. Mukama nga kino kisusse, essala eba ewedde. Mukama abaana bano bayigiriza okusaba. Abaana bano balongoose omukwano gwabwe naawe, bongera okutegeera, balitegeera nti ebintu tebiriimu sayansi mungi. Tewaliyo sayansi abaddewo gwe babalaga wakubalyako ssente. Leka bakitegeere nti Mukama tuli mikwano gyo, nawe oli mikwano gwaffe. Bayibuli egamba nti n'omusumba oli musumba omulungi amanye endiga ze, ate nga n'endiga zimumanyi, era oluyitamu bw'ati ng'egamba eba emwaniriza, essala eba ewedde. Mukama nkusaba osomese abantu bano omukwano gwo bwe guli. Tewali muntu akusinga mukwano. Waliwo wano abeewaana mbu baagala bakazi baabwe, simanyi baagala babbaabwe. Balage Mukama oyina omukwano, oyinza okwagala omuntu n'omwerabiza nti alina ku nsi kuno. Naye ensi kyeva etutama lwakuba tugyetisse, twagaana okugikuwa gw'ogyetikke. Bayibuli egamba bw'eti, mmwe mulete emigugu gyammwe emizito, nze mbatikka egyange emyangu. Mazima Mukama omugugu gwo guwewuka, naye emigugu gyaffe gizitowa. Mukama jangu ogitutikkule. Abaana bo bano Mukama basomese engeriyo n'embalayo ebabulamu tebannabagitegeera. Era bw'aba ateekateeka okujja okusaba, bw'aba ayingira abanga ayingidde mu kkooti, toseka ng'omulamuzi tannaseka. Bw'asirika nga naawe osirika. Bwe weeyongerayo n'oseka akkirizibwa okusiba. Ebyo bye balowooza mbu bye bibeera n'ewa Katonda. Mukama basomese bakutegeere nti bino ebintu omugugu mwangu nnyo. Okusaba kitegeeza kunyumyamu naawe. Naye Mukama wasuze otya? Nze nasuze bubi, omutwe gwasuze gunnuma nga n'olubuto lungulumba. Naye Mukama nsaba omponye. Nga mukwano gwange kiba kiwedde. Eyo essala naye eba ewedde. Mukama bawalabo bano balwadde, era nsaba obasisinkane, obawonye, obasumulule mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna. Era Mukama sinza kuva wano nga sikunnyonnyodde kifa Uganda. Tugenze okujja wano nga Museveni akyali mulamu, kyekisooka.
ekyokubiri nga Museveni akyali ku ntebe gye yabbye obubbi. Mukama Museveni yazanyira ku constitution ninjagala emuzitoowerere entebe yemwokye ezo symbols ze yawanika ekkololo Mukama zireke zimufuukire omuliro, zireke zimufuukire ejjinja. Mukama leka zimunyige okutuuka lwanazisesema. Mukama omuzimu omubi ogwava eri Katonda ne guyingira Sawulo ngukowoola nate guddemu gumwambale Museveni mu linnya lya Yesu n'abasajja be bonna. Omwana omuwala asabye Saala ng'ayimidde mu Amosi 9:8 nti Bayibuli egambye bweti Mukama nti ogenda kusiimula abantu bano ku maaso g'ettaka, tetugenda kuddamu balabako, n'ettaka lyennyini terigenda kuddamu balabako. Kakati bagenda kwekwekawa nga n'ettaka terigenda kuddamu balabako. Mukama omwana aleese okubikulira okupya ne NRM naye olwaleero tugizingako ng'omukeeka mu linnya lya Yesu, nayo teriddeyo kufunayo mubaka n'omu. Ne Museveni ne DNA ye tebaliddeyo kufuna bukulembeze wansi w'enjuba wano. Ne bwe balisinguka ne bagenda e Rwanda ku bujjajja bwabwe tebalifuga, ne bwe baligenda tebaliddeyo kufuga mu maaso g'ettaka lino mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Ate ne Museveni taliddayo kuba mulamu, si ye yekka naye ne bonna abamuyambyeko okunyigiriza bannayuganda. Mukama wagamba bw'oti nti omukulembeze mummwe abeere muweereza. Era Mukama olumu Bayibuli egamba bw'eti nti just abayigirizwa baali balonda omuntu agenda okubakulira mu byokulya mu kiyungu, just mu kiyungu awo okubalabirira ku byokulya. Bayibuli egamba bw'eti ne balonda Stefano kubanga ye yali ajjudde omwoyo. Mukama Museveni atukulembere naye nga taliimu mwoyo, naye ate ye ateekerateekera ggwanga, naye oli yali mu kiyungu just kufumba buugi awo. Bayibuli egamba kyetaagisa okutwalayo omuntu nga ajjudde omwoyo. Mukama Museveni atukulembera nga mulogo, Museveni mulogo, Museveni mubbi, Museveni mutemu ne famire ye. Era tubasaanyizaawo ddala mu linnya lya Yesu, tubasangula mu maaso g'ettaka, ku maaso g'ettaka mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Ne bonna abamuyambyeko mu buliwa, mu magezi, nabo tubasangula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Abo abasajja bagambye batutunuulira ne balaba nga tusaana okufa era ne batutta. Mukama batunuulira bannayuganda ne babatta, naye Mukama nkusaba otuyambe era otusaasire Mukama. Naawe okibakole. Bayibuli egamba ogenda basangula, tusaba obasangule mu linnya lya Yesu. Nkoowola bamalayika abalwanyi ne malayika oyo atwala emyoyo. Malayika atwala emyoyo yitako entebe, malayika atwala emyoyo. Tukukoowoola kima omwoyo gwa Museveni, kima omwoyo gwa mukazi we oli waddembe okujja n'abakwatirako abalala 3. No ogwa Museveni, ogwa mukazi we n'ogwa mutabani we olunaku lumu. Mukama we Uganda tubalaba, famire eyinza okukera ku macanga yonna efudde, maama, taata, abaana 6 nga bonna bafudde. Ni Mukama lwaki tokitukolerako Museveni mutabani we omwana Mukama nabo n'olete kutiya n'opanga emyoyo egyo n'ogitwala. Mukama abantu bano ne tubawona. Leeta keesi ogipangemu ogitwale. Ffe bino ebibiri tujja biziika kubanga era tulina ky'obyagaza. Ffe tujja biziika mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama ne Sara tugisaba kubanga naffe tulaba bano abantu bagwana kufa. Bagambye batunulira bannayuganda nga mulimu abaagala okufa, abasaana okufa. Neffe Mukama tuba tulina nga basaana okufa kubanga batubbye, batusse, n'olwaleero balina gwe basse, batutemyeko amagulu n'emikono. Uganda ebuliidinga olw'okuzanyira ku constitution. Mukama tukukoowoola gwe wennyini. Bayibuli egamba oyina n'omuntu gw'olitta n'omukka gw'omukamwako. Mukama lwaki Museveni tomuwandulira, tomuyiira omukka gw'omukamwako? Olwaleero luno Mukama ne tuwulira ku breaking news Uganda neefuna ku ssanyu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Kubanga Mukama Uganda tetukulaba kubanga waliwo kabaka Uzziya. Isaaya agamba bw'ati mu mwaka kabaka Uzziya mwe yafiira mwe nalaba Mukama. Mukama bannayuganda tebakyakulaba kubanga Uzziya yatusiikiriza tetukulaba. Mukama abalwadde mbasabidde bawunye mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama tukwebaza kubanga obikoze. Weebale nnyo Mukama, byonna tubisabye nga tuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Amiina. Mwe 1 mulongoose amakubo gammwe. Katonda waffe tatunula ku kibi.
Balamu ne Balaki story eyo mugimanyi bwe baali baagala okuba Isirayiri ne bamanya Katonda wa Isirayiri w'amaanyi abeera ne Isirayiri nga ntukuvu ne basalawo kye basooka okukola nga baagala Katonda atatunula ku kibi bayigiriza abaana ba Isirayiri obwenzi Katonda asobole okunyiiga aleme owulira essaala zaabwe aleme obeera nabo diru yaabwe esobole oyitawo ekyo Museveni kye yakola e Uganda kutumakinga sure nti tutambulira mu kwonoona era mwe bannayuganda kambabulire ebimu Museveni yatujjako ebintu eby'amagezi n'atuwa ebintu eby'ekisiru nga kyayagala akunyiiza Katonda aleme na kututunuulira kyova olaba Museveni agenda ku mukolo n'atuuza Sserwadda Kazimba ani Mama Fiina Kulannama bonna n'abagatta mu tenti agi bonna n'abagamba abo be bakabona ba Katonda abasajja n'abakyala ba Katonda ab'amaanyi nga Kayanja ali ne Mama Fiina ekyo wali okitegeddeko Kazimba mugalu kitaffe mu Katonda Kayanja Sserwadda Mama Fiina ani Jumba Kulannama bonna n'abagatta n'agamba katwaniriza abenzikiriza abo be bakitaffe ne banyaffe mu Katonda Bannayuganda mutereza amakubo gammwe Katonda asobole okututunulako naye ne bye tukola bingi jjo nalaba mbu omusomesa yakutte omwana wa myaka 9 abula bannange ebyo Museveni tabirinaako buzibu ayagala Katonda akweka amaaso gaffe aleme kutunula ku Uganda n'abawe beetu ne bakunama bya kisiru byokka ebyo byabiwe beetu ayagala Katonda akweka amaaso gaffe bannayuganda mwetereze mwekka wammanga bwe mwatereza ebyobufuzi mwekka Museveni yali asa ebyobufuzi mmwe mwatula wansi ne mubyeterereza mmwe ne Dawudi wammwe ne muddamu ne murivayivinga ne muzimba opposition empya n'ebyomwoyo tubirivayivinge Mukama dde mwasobola okutunula eriiso lye ku Uganda gwe bagamba gwe wandyagadde okutunula ku byakubiddwa enkuba ne bagamba banaye era okola bukozi obunogamba banaye bannange ne Katonda tatunula ku kibi Bayibuli bwegamba Uganda tutereze enkolagana yaffe ne Katonda tumuyite asobole okutulaba Mukama abawe omukisa nsigadde nze ASP Asimuwire YouTube channel eri Asimuwire Bible and Politics Katonda omulungi w'ekisaba nkuumire gwali eyo ng'oyagala kwatula bulokozi kutereeza amakubo go ne Katonda ddamu ebigambo bino mu ddakiika ntono gamba nti ayi Mukama olwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza okuddayo we nagwa nzikiriza okutereeza obutukuvu n'obutuukirivu Mukama mpulira nkwagala sembera gyendi nange nnyongera okukumanya mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange nti ndokose mpa obutukuvu n'obutuukirivu nsaanire mu maaso go mu linnya lya Yesu ekyo nakyo kiwedde kati oli mutukuvu toddayo kwonoona Yesu yagamba oli omukazi malaaya go sin no more toddayo okwonoona kati naawe otukudde omukazi yavaawo nga aweereddwa obutukuvu namugamba go sin no more toddayo okwonoona naawe kiwedde kati oli mutukuvu Mukama abawo omukisa ASP Asimuwire I sign out.